nti Katonda bw'abanga yataddewo embeera okugiyitamu bw'oba omukkiriza akuwa amaanyi mangi, naye buli lwakuwa amaanyi ago n'omulabe naye asumulula amaanyi ge mangi, naye gyakoma okusumulula amaanyi ge amangi gyakoma okunafuwa. N'olwekyo tugenda kusaba abalwanyisa enzikiriza eno beyongere, Mukama asobole okussa amaanyi amangi muffe tubafuule banafu. Mukama abawe. Tugenda kabaani oluyimba gwaka omuliro oguli e Buganda gwaka okumuwuliriza, teyakkiriza mundawe kukola mu kisenge, teyefumintiriza. Bantu ba Katonda mwefumintirize, muweewo akaseera Mukama Katonda akke mumwe atandike okubajuna. Olwaleero guno omwaka gwe tuyingidde muwe Katonda akaseera katono buli kadde, mumuwe ekisenge mumwe, mukkirize bw'abeera nga malayika we yazze nga Mukasa yazze n'abaako nekyagamba nti kino kikole bwoti, kkiriza okikole. Wa Mukama ekisenge ekyo ekitono kyayagala munda mu ggwe. Ebyo byonna bye nakola obubi nga bye binvunaanya bamalayika bo nga baleeta amawulire gy'oli nti bino sinnabikola. Mukama olwaleero nkwegayirira.